embeera esobola okukwatako, embeera esobola okunyiga. Naye mwana tu, embeera nebwekunyiga etya ng'olina woogoka oluba n'ogamba yiireera olugaanyi nkasigase embeera enyinze enkuteko naye kanfune wembukoko oluba kasita nina wenteeka oluba ebinaddako tunaateteekanya ne tuyiiya. Bw'obeera mu ggwanga nga Uganda nga bannansi twefaako feka, Mungu n'akusobozesa n'ofuna obusobozi obugula akapolitiko ne woba okaguze layisi ni n'ofuna obusobozi obugula akapolitiko n'ofuna obusobozi obuteekawo akayumbako n'ofuna obusobozi obumaliriza akayumbako bulungi n'okayingira. Webaza Mukama Katonda n'omugamba Mungu nsobozesezza okufunawo empogoko oluba nga tebagenda kunkunkuna. Naye mwanattu bw'otuuka kussa nti alina okukolera enteekateeka, alina okukuuma n'ebintu byo, bw'otuuka kussa ng'enteekateeka tasobola kugikolera nga n'okukuuma n'ebintu byo tasobodde kikola, kyokka mwana wattu watuuka ne wagwawo enjega yonna, enjega eyo n'ebakosa nga mmwe abantu. Omuntu ono alina okukuteekerateekera, omuntu ono alina okuwa obukuumi. Enjega bw'egwawo n'alyoka ajja nti akuwa obukuumi era n'atuuka n'erikusira erikugamba nti amunnange akapolotiko kano kewagula n'akayumba kewateeka wano kali mu danger zone, wakateeka awantu wali. Lwaki ndeese ensonga eno? Baganda baffe bali mu kiteesi, baganda baffe bali mu lusanja, enjega ya kasasiro eno gye yagudde n'etwala obulamu bw'abantu, nga n'olwaleero tukyalina bannayuganda abakyanoonya abantu baabwe nga tebannabakulabikako, naye nga n'emirimu mu kiteezi ewali kasasira awo gyayimiridde. Poliisi mmativu oba gavumenti mmativu n'abantu 30 be yaakayiikuulayo naye nga tukkiriza nti basukamu. Naye olwaleero bw'otuuka ku ssira enjega eno nti eguddewo naye ng'enjega eno olwedde yalabulwako kyegenda kugwawo, wabula bekikwatako ne batatwala buvunaanyizibwa kulabanga enjega eno bagitaakiriza. Mwana wattu abantu abo ne basigala nga bayinaayina. Mwana wattu ne tutuuka ku ssira nti gavumenti tennafulumya official statement ekwatagana ku njega eyagwawaawo omusanja eyatwala obulamu bw'abantu abasoba mu kikumi n'eyonoona ebintu by'abantu ebiwererako ddala, ne tuba nga gavumenti tennafulumya official statement wiikisi 2 tugenda mu wiiki ya 3 ne tubeera nga tetulina lunaku nti lwakungubagira baganda baffe abafudde, ne tubeera nga tetunnawulirayo nti abakulu abamu abakulira ekitongole kya KCCA baatwaliddwa mu kkooti bali mu kubuuzibwa kajojijojiwa ebibuuzo. Naye mwana wattu ne tulaba nti gavumenti eyanguye okuzimba tenti era n'etandika okugoba abantu kasasiro eyayingiridde, muveeyo mu mayumba ago era agamu ne batandika okugamenya. Ne tulaba ku deployment eya buli kika ng'eyibwa mu kitundu ekyo, tebakomye okwo half and a kilometer 1.5 kilometers okwetooloola ekifo ekyewagudde enjega, ennyumba z'abantu abo ne zitandikira okumaakingibwa nga ziteekebwako without compensation. Abantu bano tebayitibwa nti munnaye kakati twagala kubasengula muve wano era tugenda bakompasetinga okusinziira ku ssente zammwe zemwagula wano ne properties eziro ntulese ba gavumenti valuers abagenda okuvaluinga property yo then tubawe ssente. Tebayita mu badifensi b'ebyalo ne bakansala b'ebyalo ne bagenda nga batandika okgenda maka ku maka mu kimugunyu nti gundi gwano wagulawo mmeka nagulawo bwe ziti tulabyako biwandiiko nti biibino
nebafuluma enyuma nebateeka ko exit down oli mu danger zone notuuka ku extent nti bagenda okusengula oba okumenya amayumba g'abantu agasoma mu bibiri nti ngenda kumenya okuva wagudde enjega paka ku Canaan site ntuuke paka eri ku Jezebel ku mabanda sigenda kumaliriza ekyo nzikirire paka eno wansi ku Grace ndutemye bwe nti paka ku nsonda ku boda za kichonjo nzikirire wansi paka mu kiko wali ku kidde ekiteetika abantu bano bonna nga bagenda kumenyebwa nini weebuuza essente z'ogenda okuteekawo mu kusaasaanya okumenya abantu n'okwagala okubakompasetinga ku bantu bano ne kasasiro ani asinga omugaso kati ogenda kumenya abantu bano bave mu kitundu kasasiro omuleke yeegazaanye mbadde ngamba nti wandikwadde okwata resources zonna z'osobola ne mulaba nti kasasiro ono either absorbingibwa oba kasasiro ono aggibwa mu kifo ekyo abantu basobole okusigala mu kifo ekyo n'olwaliro bw'otwoga nti omaakinze ennyumba z'abantu ogenda kuzimenya teziri mu danger zone naye ng'abantu abo bagula obupoloti bwabwe abantu abo ne bazimba nga weemuli mulaba ate nga tebayingiridde kasasiro wammwe waali demarketed naye olwoka kasasiro awaguza n'ayingira eno mu bantu olwaleero omugamba abantu bano baamuke ebifo bino n'amayumba gaabwe mugenda kugamenya musobole okufuna kasasiro asobole okufuna omwagaanya nneebuuza ku kasasiro n'abantu kyekimatalinga then this comes back to you mwe bannayuganda mwe be baagala okufuula enfunzi bw'okeera ku makya n'oba nga awantu we wagula mu bulumi mu ssente oba ya ntono naye ng'oguze omu bulumi n'oteekawo akantu ko n'okulaakulanya ekifo kyo ne bakeera ku makya ne bajja ne bakumenyawo ne bakusengula ne bakusindikira wuno obusajjasajja busimanyi buzze kuyamba mu tugenda kubajja wano babasengudde tugenda kubaweebwa obwereere bw'oba tosobodde kulwanirira we wateeka ntuuyo zo namaanyiko n'otasobola kudifendinga tokeera ku makya n'olowooza one day one time ogenda sobola kudifendinga webakubadde ewa obwereere mu abantu b'omu lusanja abantu b'omu kiteezi be bamaakingidde ennyumba come out and speak bwe buba bu vidiyo mutandika okukola obu vidiyo ku nyumba zammwe ze bamaakinze mutandike okwekubira enduulu muveemu ebintu ebyokweyawulayawula omuntu tasobola kujja mu kifo ekyamenye ennyumba bibiri naye ng'abantu abo bonna bali awo mutudde muyimiridde muti bamaakinga amayumba gammwe muyimiridde muti mutunula bannaye mwekulemu omulimu naffe we tugenda okutandikira muveeyo mwekubira omulanga muveeyo mwekubira omulanga eno gavumenti yakumala kweyambulira eno gavumenti yakumala kutabukira mbabuulira baasookawo mu lusange wa kityonto ne bamenya ne bagenda enakawa ne bamenya ne bamenya mu lubigi kaakati bali mu lusange awo mu kiteezi era bamenya mutunula bagamba katonda ayamba yeeyambye n'anaafa obutuka ebweru okuyamba asooka kulaba okozeewo ki so baganda baffe mu kiteezi musituke muteekewo embeera